tumusaba Allah sokusasira n'emirembe bidde eri nabbi waffe omwagalwa waffe omusomesa waffe olw'olwomoddo waffe nabbi ow'enkomerero ow'omulembe guno kwe tuli etagenda kujjayo nabbi mulala kuva eri Allah okujjako nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakubiriza omugoberera okumwagala n'okumusaaliranga mu mbeera ez'enjawulo kubanga okumusaalira ibaada era bwe tubanga tumusaalira tumusaalire ala sabiili l ibaada mu mbeera yakusinza Allah subhanahu wata'ala tumwegayirira Allah musseeko okusaasira kwe na buli yenna amugoberera okutuusiza ddala Allah lw'agenda okuzingako ensi eno n'ebigirimu kubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe okutya Allah subhanahu wata'ala fi sirri wal alan nga Allah tumutya mu kyama ne mu lwatu era bwe tubanga tuwasa tukwate ebyo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bye yatuyigiriza eyatulumirirwa ennyo Allah gwe yatunuza biki ebiribeerawo mu nsi bw'otunuulira ebigambo bye emyaka 10 obulamu bwaffe kwe butambulira era abaava ku biragiro bye emyaka 14 tuli mumaziga yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nsonga gye tuliko ffenna yatugamba fadfaru bidhaati ddiini bw'obanga owasa amaaso n'akabina ne haiti tebikusikanga eriyo fadfaru bidhaati ddiini wasa omukyala alimu eddiini naawe omukyala afumbirwa fumbirwa omwami alimu eddiini tofumbirwa lwa waleti simanyi six packers abamu bafumbirwa abasajja bw'alina omubiri asiiba mu sawuna akola omubiri fadfaru bidhaati ddiini amaziga gonna ge tukaaba mu marriage bano babagobye bafuuse ba single mother bana baana baffe bafuuse ettayo balinga abatalina bazadde abakyala okugwera ku byeyo okunoonyeza abaana baabwe ssente kuva ku nkola ntuufu fadfaru bidhaati ddiini bw'oba owasa bw'oba ofumbirwa tunuulira eddiini n'empisa eddiini ekugira omuntu eddiini etangira omuntu okukola ebintu bingi eddiini ereetera omuntu ekisa n'okulumirirwa munne bwe twava ku ddiini buli omu n'amala gawasa nga n'abamu abaana baffe bafumbiddwa abasajja abatali basiraamu tunuulira abakyala b'abamu abayimbi nga babewaanira namu nti mukyala wange yatwala abaana mu kyaki naye ng'erinnya lyalina lya Asiya lya Shamim lya Amina mukyala w'abayimbi mutunuulire oyo gwe bayita omuyimbi simanyi Ronald Mayinja omwana gwalina omwana omuwala gwazaddemu n'abaana mwana wa umma ya busiraamu naye omwana musanyufu n'okugenda mu kyaki n'okusikiriza bba alokokere ddala kati lw'ova ku ddiini n'abalala bangi ebyokulabirako bingi abo nno bamanyikiddwa naye ate mulimu abatamanyikiddwa buli lwe tuva ku biragiro by'eddiini ne tukwata ekkuba eddala amaaso gatusanyusa ku abo be tulaba buli n'akulungiira kkala n'akulungiira obuwanvu kumbe n'omumpi azaala kasita abeeramu eki eddiini n'omwavu azaala kasita abeeramu eddiini
Nyoli ne yegumbu msajja alina omubiri. N'osuubira nti omututte ndowooza agenda kusitulanga buli kiro. Oba agenda kukolangako jimu. Ekikulu ddiini na mpisa. Oyinza n'okufumbira omusajja ng'olulunkanidde ssente n'atakkombyako wadde n'ekikumi n'eki. Ng'essente ze zize. Ne bwe kuba kunaaba anaaba nazo. Ate n'ofumbira omusajja omwavu ng'afaayo olukumi lwe mu lutema atemaaba. N'akuwako ebitaano, n'akuwa ebbiri mu bwavu bwe. Kati muleke kululunkanira kufumbirwa ssente na bitiibwa. Wabula eddiini n'empisa bye bikulu ffenna bye tukaaba. Kale okuwasa kwonna tukuwasize mu mbeera yaki? Yeddiini. Tetujja kukaaba. Lwaleero abaana baffe bali mu maka balinga bamulekwa. Bataata tebafaayo. Bamaama baabalekaawo ne bagenda banoonye ssente. Abamu basiiba kulooleza nte. Kulooleza amanda. Kyala ina n'aguba amanda, enjala zonna ne ziyingiramu amanda. Anoonyeza baana ssente fiizi naye nga litaata liri eyo liboobedde. Lirifa nayo. Liringa eritali kuki? Ku nsi. Kumbe ku nsi kweriri. Teriri mu kabuli. Wabula liri ku nsi. Lyebaseeyo oluusi ne bannakyeyombekedde. Lyo we lyawakisa. Eritambula ne ligenda. Akati mutunuulire eddiini. Ekirala abaana abawala abasajja baleme nnyo okubalimba. N'olaba omukwano relationship yonna ng'ejjudde mu bulimba. Oli n'atuuka nagwe omusajja yansuubiza eggulu n'ensi. Oyo omusajja akusuubiza eggulu n'ensi Katonda kuba Katonda yamanyi ebiri mu ggulu ne muki? Naye omusajja akusuubiza atya eggulu n'ensi? Nga ne waali ku kyalo ebiriko tabimanyi. Naye n'ogandi yansuubiza eggulu n'ensi naye ankaabizza amaziga. Ntamiddwa buli kitonde kisajja. Obuzibu bwammwe mukozesa obwongo Katonda bwe yabawa nga mulowooza mu maaso temulowoolereza kumpi. Temukkirizibwa kulimbibwa buli kimu n'ekitaliimu makulu ne bakulimba n'oseka n'omwenya n'omuga true. Aga yes. N'oseka n'oge nkyannika. Ne bakuwa ku migaati esatu. Obantegerekisi. Ekiddamu maziga na miranga andese mu nyumba. Andekedde abaana. Ne renti tasobola musasula n'emmere tagigula. Kati bannaye tuddeyo ku asuli y'eddiini. Ekitumenya ffenna ebizibu ku bulwaki ddiini ate ewedde mu bantu. Munoonya amaka ng'owassa, ng'ofumbirwa, ng'ofumbirwa maka. Oyo gwe ngenda okufumbirwa famire ye y'ani? Baani abamuzaala? Naye omusajja n'ajja nakola nnika nga taleese na baganda be. Tomanyi n'abamuzaala ne famire togimanyi. Wabula alabye mikwano gyawo ku muzikiti kuba ffe abasajja mutumanyi. Biseera ebisinga tubeera ku muzikiti. Oli ajja awo ng'ayambadde bulungi essuuti n'ekkanzu n'agamba mumperekereko ky'olaga wakunnika n'otuula emabega. Naye nga ne gw'owerekera wallahi tomumanyi olw'okuba musaaza akusanze ku muki? N'alabamu omusajja omukulu ng'oli n'aga ogenda kukola nga taata. Bagano be bamuzeeyi bange n'asonga mba kiguli. Kiguli naye tasobola mwegaana. Hey, mutabani waffe wallahi nga baleese temuli wadde ow'effamire. N'amala otwala omwana w'abantu, omwana w'abantu n'atandika okukaaba. Amuzaddemu nga talina ne watandikira mu ffamire oba kuddusaayo baana. Olwaleero bwe buyaayo obuli mu bavubuka abawasa. Mwesiimye aba awasa nga mutegedde ffamire mumuwasa nga musobola n'okuloopayo abakyala bammwe. N'ogamba mukoyogereko ne mwannyoko. Naye ojja kuttunka n'omuntu usaama nga ne w'otandikira okulipootinga byakkola tokola ki? Mutunulire famire. Ani amuzaala oyo? Baganda be baani?
Nino waso mukyala nga kitaawe ali mu kkomera baamusiba bubbi, nga nnyina ye baamusibira kitalya, nga buraava ye baamutta masasi ku lw'e Masaka kubba, era ngo wasoyo n'owasa omukyala nga basamize waabwe essabo liri waliri erikwanirize. Kyaseeka ye alina tawhidi omukyala, mukyala alhamdulillah waabwe basamize naye omukyala tawhidi ye mwali. Tawhidi bw'aba mwali lwaki essabo gyerire emmanju? Bibyo bizibu byetufunye kuva ku kikolo kya ddiini na butabuuliriza. Nfumbirwawa, mpasaawa. Wabula ffe abantu bwe batulungirira ku street kuki, yagala ssente, alina ssente, situnuulira birala, tujja kukaaba nnyo. Tegerekisi. Olwaleero biidhinillah nga tukyali ku musomo sharia n'obwetaavu bw'omuntu gyeri. Bwetaavu bw'omuntu eri sharia. Tuli ku mateeka agafuga okuzza ku mukyala. Era ebitukaabya wano byonna mu kuwasa kuzza ku bakyala kubulwa ddiini na mpisa. Muntu obwagazi bumulinnya n'awuuwa naye nga talina na busobozi, bulabirira mu ki? Banno obusobozi obulabirira omukyala bwalubeerera, njagala okibajjukize. Era mmwe abazungazunga ne bajeti ng'oyongera hakka ey'okubiri, kitegeeza tolina busobozi. Ononya haki ya kusatu ate ozungira mu bantu mbu otambuza bajeti, ogwoba olina obusobozi gwe. Omukyala n'akulengera n'okukulengera nga bbaawo akoze bajeti akutwalanga nnamba ssatu, n'obeera contented nti oyo alina obusobozi. Atuuza meeting, atuuza gundi, buli yenna ayagala okwongerako haki ey'okubiri, ey'okusatu, weeyingirire mu nsonga zo zikutuulimu. Tozunza bantu okola bajeti kujo nga mwagala kusolooza kugula poloti. Otherwise omuntu alina obusobozi bw'oba onwasa haki ey'okusatu, oleeta buleesi banno nti ani anamperekerako? Buli kiseera obeera redi kubanga obusobozi obukola ki? Naye omuntu awasa asooka gwe tuyinza otunulamu nti kale bambi muvubuka katumujje mu bwenzi tumuyambeko, naye olumba haki yakuna ng'okola bajeti. Imamu mpitira mbasaze azitambuza yenna mu WhatsApp group. Bane mutuyambe kaba media, abantu abateeka bajeti zammwe banoonya haki yakuna yakusatu, muba blocking kuli atadde mu bajeti ayagala haki yakuna, oyo aba alina obusobozi? Fain khiftum alla taadilu fawahida, abakyalimu okutya tebalina busobozi. Obusobozi Allah yabuyimirizaawo ku muntu awasa. Tuli fenna bannange, ensonga gye njogera ereme kubasesa busesa. Hadha huwa alwaqi, lwe luyimba oluliwo kyekiriwo. Abantu bazungiramu haki ez'okuna tebalina buki busobozi. Abakazi mbawasizza, mubazaddemu abaana, bakyala bammwe abaasooka bakaaba oluvaamu nga banoonya essimu nga seeka ng'omusomesa abasajja bafe okuwasa. Kati kankuleetera abaana obalabirire. Ali seeka gwe wamujjuza imaani ewasa, fono tetubajjuza imaani, tubabuulira kyakukola mu busiraamu. Naye muleke kuzungazunga na bajeti. Oleta haki yakusatu yakuna okuba bajeti bozigaba mu WhatsApp group, ogenda omansamansa. Abo mba blocking, tulina busobozi. Awasa haki ey'okuna ogula bintu byo n'ofuna banaakuwerekera nti enkya ndika bimbiri, nikaa yange egenda kubeera Dubai ne mwana muwala, ng'opakira bantu bo bataano ku nnyonyi, tiketi ozibagulidde. Olulina obusobozi? Naye tolina busobozi, ozungira mu bantu mu inbox ate oleeta haki yakuna, nga n'omukyala alaba ekyo nti gundi ni kagundi ne gundi, bajeti nga ziyitingana mu WhatsApp olw'obikula. Gundi awasa, awasa wakumeka? Wakuna, ayagala buyambi. Basiraamu ebula ennaku nnya, basiraamu ebula ennaku ssatu,
basiraamu tuuzaayo bbiri bannaayo olwenkya lwe lusembayo tolina busobozi genda otuule olabirire oyo munno gwokola ki kusobola bane tetweteeka ku biro bye tutasobola mwawule ebintu bibiri nabibagambako mwawule ebintu bibiri okwagala n'obusobozi tokola kyoyagala okola kyokola ki kyosobola nga twagala ebintu bingi naye tetubiinaako busobozi naye mwe abakola bye mwagala bye mutalinaako busobozi mwabaaki nze nkola kyensobola kyenninako obusobozi kyenkola sikola kyenjagala golooza nze saagala kuvuga ku mmotoka nnene ziina mipiira gikome eno niyo obusobozi bwange bunzikiriza kuvuga eyo nakutambulira ku booda mwe muli potensio yange naye nga gwe weewanika banjagala sheekhe nange kanyumireko ku bulamu mukole bye mulinako obuki so si bye mwagala twagala ebintu bingi kuba buli kyetulaba kirungi naye ebimu tetubirinako buki ng'akyota wakkala ng'osiba omutima olwaleero njagala kwogera ebituuka ku bakyala nga bazibwako omukyala wazzibwako ayita mu situations nyingi ng'ezimu nkalubo nga ziri hadi wuliriza ekisookera ddala eno risaaki naakagikola ku bakyala bibiri mu basatu wuliriza ebigambo byabwe ebituuka ku bakyala nga bazibwako mutegeere abakyala bano bwe tubazzaako bayita mu ki niwanga gwe oyinza okuba oli eri weebase naye nga munaafa ate oluusi nga tolina na buki wuliriza asookera ddala agamba nti bba wange bwe yanzizaako amiiru ila sahara lisharikati yagenda mu ddogo kuloga mujja we poligame okuzza ku bukyala owokubiri katonda bw'akusaasira ebintu bibiri ebisigadde osobola okugumiikiriza n'owangaala ekisookera ddala eddogo omusajja awasa omukyala n'aleeta hakka ey'okusatu oba ey'okubiri n'olaba eddogo we liyitiŋŋana mu maka ekyo allah bw'akikutaasa abakyala b'owasizza ne bataloganŋana omukyala n'aloga munne neyeerabira nti eddogo ly'akozesa lisobola okumumisa ejjana oli n'aloga abaana ba mujja we n'aloga mujja we abamu alogera ddala n'omwami n'agaafe embika tumufiiru abamu n'aloga omwami n'amwefunza yekka bw'ati nga ne bw'oba ogenze ewa mujja we tofankishoninga netiwaaka azijjaku n'akuzikiza bwepaba omala kudda wuwe emirongooti yagikola ki yagifuga yagiwanika awanika oli wuwe ne bw'oba n'enneeteeko eya 5GB akugjako akukola ki akugjako eryo nno ddogo abakyala balikola uliza nnyo sheekakoozi abakyala balikola ne beerabira nti ejja neeyinza okubasuba ndooza abamu batera obbajjako onoage nti kituufu kaakati omu agamba nti bba wange bwe yanzizaako nayiga okuloga katonda bw'akuwonya ebizibu bimeka uliiza twawiru mwe mulumba hakikati fe tugenda tuva ku layini mwe muliwo allah bw'akuwonya eddogo mu marejiyo bakyala ne bataloganŋana ekyokubiri ne batenda mulimu omukyala nga bw'omuzzaako asitula obwenzi bw'alaba osuza eri n'akyaza n'agenda mu baki mu basajja allah bw'akuwonya ebintu ebyo bibiri mu kuzzaako omukyala
obo yambidwa edogo nobuki nobwenzi bantu bali omubalo gangana omchalom kino chengendo banyumizi anshubira te chijja kuteteganya bujulizi sigenda kuogera ku chalo na district omchalom yaline bubalinji nagamba ba kenku kwatanga ngo wasizza ngonzizi zako ngenda kusala ko buninkini musaliko saje na wangala no mchala chala na muisa bubi na muto chalinga bubinyo saje na wasa saje yali mugagga nakwata ebyobugagga bye n'ebyapa byonna n'abikwasa nnyina amuzaala omukyalo ono namba 1 n'agenda ewasseeko omukubi w'ekitabo ne baloga omusajja n'afa musajja n'akola ki n'afa omusajja bw'afa babeera mulumbe mukungu bagira omusajja maama w'omugenzi n'akakasa ab'oluganda nti mutabani we yafudde ng'alina hakka ey'okumeka ey'okubiri era n'abakakasa nti Ssekagundi yabawowa mukyalo ono mukulu ne kimuyisa bubi nnyo n'agaa tekisoboka tawasanga afudde talina kubanga omukyalo ono ayagala okwezza ebyobuki ebyobugagga ebiriwo nga tayagala munne abifune omukyalo n'asituka n'agenda eri imaamu eyabawowa n'amugamba kenkukwata ng'owadde obujulizi obukakasa nti gwe wabawowa ngenda kuwa million years ogambe nti tobawowangako kubanga byonna mumareji n'ebyapa n'ekiki omusajja ono yabikwasa maama w'omuki maama we omukyala n'agenda mu kkooti buli musango gwenjogerako guli mu kkooti tuvula mbagambye sigenda kwogera kitundu omukyala n'agenda mu kkooti n'awawaabira aba famire nti baagala kubba bya bugagga bya bba nga ne maama w'omugenzi amutaddemu bwe yagenda mu kkooti teyagamba nti ono maama wa muki wa mugenzi yagamba nti waliwo abaagala okubba emmaali ya bba waffe taata w'abaana bange omulamuzi bwe yayita abaagala okubba emmaali yayitiramu maama nga be baagala okubba emmaali ey'omuki omukyala kyava ayimirira mu kkooti azaala omugenzi n'agamba nti mugambye waliwo abaagala okubba emmaali y'omuki y'omugenzi nze nzaala omwana eyafa nze maama w'omuki gwe bagamba nti njagala kubba ki maali mukyala n'agamba nti oyo si yamuzaala abo be beekobaanye mu kubba emmaali maama kye yakola yakola ekintu eki yajjayo ebbeere bw'ati mu maaso g'omulamuzi ebyomuba mwalaba tivi mwabira najjayo ebbeere bw'ati n'agamba nti ogambye si nze nzaala omugenzi ebbeere lino bwe libanga siri eryayonsa omwana wange oyo katonda nzite omulamuzi kyava ssa wansi eppeeni n'agamba nti obwedda simanyi nti ono ye maama azaala omuki omugenzi mutegeera byennyumya nti mbadde simanyi nti ono gwe baleese wano yazaala omuki omugenzi omulamuzi n'awandiika emmaali egabibwe mu shariya awo buli omu afuna omuki omugabo gwe lwe baali badda mu kkooti eri gye baava nga tebannajja mu shariya mutunulire obulogo ndi ku kigambo ddugu omukyala omugole n'afa ng'enkya omusango bagusala enkya lwe bagusala n'afa imaamu yakafuna akisidentezi era ali mu kagaali ekyo kye ŋŋambye nti abakyala
bakoze saki eddogo oli akuloga na akulogera ddala ntegerekisi eddogo kyeŋŋambye nti Allah bw'akutaasa mu poligamy eno mukuzza ku mukyala n'owona eddogo n'obwenzi mu mareji yo omukyala n'ataloga era omukyala n'atabaliga mulimu abakyala nga bategeera nti bba wange asuze eri agenda n'ayenda mulimu abeera mu ddogo ye aloga munne n'aloga abaana ba munne naye kati ono omukyala eddogo lye yakozesa ntegerekisi lyatta mujja we wiiki ewedde maama yamusse saagala njogedde bubi saagalaga nti yamusse naye yakoze ki ababadde abajulizi maama mufu imaamu yaaliwo ali mu kagaali accident ezi nnya ebyo abafollowinga tv n'emisango egiri mu kkooti muyinza okuba abajulizi ku kyenjogera naye nga kiva ku ki ku ddogo abakyala babazzaako ne baloga bannaabwe kyovola bwobuzza ku mwana w'abantu tunuulira gwokola ki funa omukyala nga munnaddiini bye bigambo byenasoose nabyo nti twava ku ki ku ddiini ne tumala gawasakkala ne tutatunuulira bw'obuzza ku mwana wa munno tunuulira gwenzizaako afaanana atya mu ddiini gwe kennyini oyinza okusaabala eddogo mutimulira abakyala nga bagamba nti oyo namulekamu nga yakutegeerera oli awo olinga kinyira tosobola nakweyamba tosobola nakwefaako eddogo lyakukola ki lyayingira ne likusiruwaza n'akulogaaloga abamu tebaagala kumanya oba ofiirwa oba okola ki naye ebireetera ebyo ddaga kyava abakyala abamu baga nti amiiru kasita bba wange anzizaako bagenda mu ddogo lisharikati okuloga mujja wange eyo pasentegi nnene mu mareji bantu bali mu mareji ey'okuzza ku bakyala bajja n'abajja oli n'aloga munne n'amusaanyaawo obulamu owokubiri sijja kwogera pasentegi ezi naye kanjogera ebikolwa bino lipuuta y'abakyala bennyini kubanga tubabuuza nti bbaawe yakuzzaako kiki ekyaddirira oli n'agenda nga bakuwa ansa n'ogenda nga ogatta n'ofuna pasentegi naye abasooka bagenda mu ki wuliriza owokubiri ashuru bikatili nafsi nze bba wange bwanzizaako ashuru bikatili nafsi mpulira nga njagala kwetta bulimu omukyala nga ayagala kweteeka mu muguwa olw'obuki olw'obujja abamu ayagala kugwa mu mmotoka abamu bettira ddala nanywa obutwa nali ndabyeko abakyala babiri nga banywedde obutwa lwabasajja kubazzaako nanywa obutwa waliwo yanywa obutwa naye bwe yanywa yanywa bwammese tebuttirawo n'awandiika akapapula n'agamba bba nywedde obutwa kanveewo nkuleke musajja nga alowooza byakusaaga ogenda okulaba omuntu ali mu nyumba asesema kumutwala mu ddwaliro nti mumuwa amata n'asesema ne bakakasa nti buki kati abamu yashuuruna bikatili nafsi bawulira nga baagala kukola ki kwetta olw'obujja olw'embeera zibatuusa ng'alaba bba awasizza n'ayagala yette abamu kiva ku kwetta ye natta omuki omusajja bamuteera obutwa mu mmere fenna tukukole ki akola kifiiriza fenna tukufiirwe evolaba abantu batera okwogera ebigambo nange mbikakasa bulaba omukyala nga mulina obutategeeragana awaka ng'omusuubiramu okkutta tolya wekka lya n'omwana we emmere
Irabo tu wegendereza anga nyo mchala okutega katunda. Ako katata wa mu alabo bwana buja muveyo mudiro mureke tata wa mwanywe. A osibanga mu kubrechi. Wallahi musajja yanyumize waffe yebugereti. Yachaza mukwano gwe awaka omukyala yagala kumutta bakumuzza nalinaobusungu ku musajja naye yagala amutte ng'akyaziza mukwano gwe kye yakola n'aleeta ebyokunywa eneggama n'agiteekamu obutunda obwannyinimu n'obwomugenyi kati kye yakola n'ateekawo neggama mu maaso gani g'omugenyi nebba kati omusajja kye yakola alabika yali akisuubira n'akyusa egiraasi eno n'agiwa omugenyi gye bakoze ki omukyala n'ajja ne supiidi n'agisikawo namuga eggama yo togimanyi wallahi buli n'abutwala buli n'abutwala naye okunoonyereza nga yali amuteredde mu butu abamu agamba nti ashuru bikatili nafsi mpulinanga okunzizaako kindeetera okukola ki okwejjawo kakati kyokola waako kitabani ki nywako abaana mujje bafukireko ntegerekisa kubanga awaatya era ogenda okulanga akaaba kiki baana mbasse ebintu ebiri mu maka mungu atutaase haki zino tuzirumba naye bwe munaalumba awatali ddiini awatali ki muli tunyumiza tuli mujjana nti ekyandeeta amangu ekyandeeta amaki nembaleka ku duniya banzita kukola ki oba we muli tusookayo kubanga abafu basisinkana abakkiriza gundi nga wajja dda swaibu aluwa zemune banzitira mbuugi Allahu akbar abantu bano kyovalaba eddiini kikulu bani muwasiri wa ddiini temuwasa haiti temuwasa famiri zitategerekeka bantu bali awo basamize kakati okumanya abantu bali mu ddogo nebino byenjogera sheikh kalombolombo kakikaaki akalaga nti oluwombo lw'omuko terunoga munnyo eyo enkoko ekigigaana okunoga omunnyo kiki gwe tumanya famire gyowasizaamu senga n'atuula wano mumaaso n'aleeta enkoko n'agagirye gimaleewo wuuta ku supu nze era oli bwe muwerekere okuwasa tompeereza bintu byo weerezaako seeka ekisambi kyaki nazze kulya nazze kuwerekera era aliwo eyagimpaawo naye ngikola bwene weereza oli emperezi omuvubuka gwe nalaba nga tannaba kulya bulungi mu duniya nemugamba ti ffe tulidde tukyalya biki oyagala ondiisa biki bye sinnaba kulyako agamba dduga okulya nze sigaliiro kyovulaba oli eyajja n'ennyama yazungazunga kiro saawa ssatu ga nti asiri mwetaavu ani agikuwadde naye gwe n'olya ku luwombo nga temuli muki ate ng'endala ze bafumbye ezabawerekedde ate ezo zino ze totegeera nti famire gyewasizaamu waliwo obuzibu eddugu obudda byenjogerako ntegerekisa naye kati okutta abantu abakyala oluusi abamu betta oluusi ne batta baki babba baabwe owokusatu karihitu jamiu rijaali mulimu nga we bazzibwa akagamba nti karihitu jamiu rijaali buli kitonde musajja kyantama n'atambuzaako buli gwalengeranga muki musajja alabanga be baki oga bantama abo temulaba nga mulimu abaganda natamu abasiraamu
naye ngaolowooza ategeeza ki mbu bakolaki aga ate wekituuka kuba seeka kuba tabuliiki mpulira nga saagala buli kiseera kuwasa era abamu bambi olw'obunafu bw'eddiini n'obutategeera agenda mubakatuliki n'afumbirwa eyo laba bwasuula eddiini abamu bannyinaffe bwe batyo aga nti karihitu jamii rijali buli kitonde musajja kyantuuka wano bawasa ate abo abaseeka abo abasiraamu bawasa bantama zira nja kufumbirwa mukatuliki n'atamanya nti abakatuliki balina bamalaaya fe tubeera n'abakazi bakatuliki babeera nabaki fe tubeera n'abakazi kubanga owasa n'omanya nti nina haki zange ezi satu era omukyala n'amanya nti bw'ava wano agenda wali bw'ataba wano kati agenze bulaaya eriyo haki ye n'amanya ntegerekisa naye bali abeera n'omu ow'empeta n'abeera ne luki n'olunyiriri emabega alina basanga imunite player alina eyo gyanywera walagi waliyo alina eyo kiki bo babeera n'abakyala bangi tolaba nti mulimu abakyala abatalina ddiini nagamba nti nze omusajja okunzizaako at least ayenda n'abeera eyo mba malaaya naye nga takoze eki kati n'otunuulira agatta oyo oba tagatta yaliko munaanaasi yavaako dda ntegerekisa kaakati abamu bagamba nabage sigenda kwogera percentage bagamba kategole y'abakyala abookusatu bagwa mu kategole ga nti karihitu jamiu rijaali buli musajja yantama kasitabba yamuzzaako n'atamwa buli musajja yenna tayagala kiyitibwa musajja mulimu abakyala abatuuka ne ku ddala ga nti saagala kulaba kye bayita seeka mulimu abatuuka noga bwe ndaba bba wange ne seeka mpulira nga njagala kumutuga kubamba mmanyi saawa yonna amukola ki amuwoowesa amuwerekera ebyo biri mu bakyala nabagambye obulamu abakyala bwe bayitamu nga babazizzaako tuli fena kategole eyokuna ashuru anna zawji la yahtarimu wujudi ba wange bwe yanzizaako nakitegeera era nkimanyi bulungi nti la yahtarimu wujudi tandabawo takola ki bebo boosanga ngaomuzizaako amaka ne gafa takyakukolera n'ekintu neki talina saaviisi gyakutuusaako anti wawasa genda ewuuli munange jangu eki kyakuwasiza tewawasa olabanga sikumala n'okola ki n'ofuna genda abeba abaga nti anna zawji la yahtarimu wujudi ba wange tandabawo ekyamuwasisa yalabanga simumala n'awasa omuki ne batamanya abakyala nti tebenkana wadde bakyala buli mukyala katonda yamukola bubwe tebakugamba nga mbu abakyala benkana balina bye benkana mu ntegeera so si mu butonde bakyala buli omu waaki wanjawulo buli omu wanjawulo mu mbeera ezo abasajja ze banoonya mu bakyala ate ekirala abantu beerabira nti okuzza ku mukyala asookerwa ddala okuganyulwa ye mukyala bwe bazizzaako aganyulwa bw'ategeera obukulu bwa poligami owookubiri aganyulwa abeera musajja owookusatu ye society society eganyulwa ng'abasajja bazizza ku bakyala okuzaala abaana ne bawera kati buli musajja abakubanga yawasa omukyala omwomu abamu ffe twali badde ku nsi bamama baffe abamu banamba bbiri banamba ssatu gwali yali kuzadde gwe
society ekula ensi eyinjiwala olw'abasajja okuzaala ekirala abakyala beerabiramu ekirala nti society eganyulwa umma eya nabbi Muhammad abaana abo b'ozadde bwe bayimirira bwe bati mu sola ne bakusabira obungi bwabwe ewa Allah gy'okomukola ki okufuna oganyulwa kati emigaso gy'okuzza ku bakyala gyetoloolerera mu categories meka asookera ddala okuganyulwa mukyala aganyulwa tasobola musajja omuge mazima ayina ekiseera kyeyetaaga okuwummulamu mulimu abakyala nga banafu nga tasobola nakulabirira kuva ku mande paka ku sande aba yakooye baganyulwa ebbanga lye babeera mu nsonga zaabwe aganyulwa afuna okuwummula ntegerekisi owokubiri aganyulwa musajja ffe tuganyulwa kitono ate ku bbo ffe tuganyulwa ekintu eki kimu kukyusa kuki nakukyajinga abaganyulwa abokusatu ye umma society umma ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensi eganyulwa olw'abasajja okuzaala ensi neekula tegerekisi abamu abo tebaalizaaliddwa abakyala abawakanya poligami lwaliva mu bufumbo n'afuuka omukyala ateereddwa oba muwala we n'ava mu bufumbo ng'azaddeyo abaana basatu babiri lwalitegeera obukulu bw'okuzza ku muki anti aliba anoonyeza muwala we musajja mulala n'agamba amutwale oba amutwalanga namba bbiri amutwale lukaya tasobola kubeera wano na baana afune omusajja yenna amukole ki era ogenda okulanga bakkubira bamaama baabwe seeka tolinayo ku bisajja ebisaliraawo kwalidina nina muwala wange yafiirwa bba n'amulekera abaana basatu mufunireyo kihaaji kyonna oba kimutwala namba satu oba nnya nisobola kubeera na bazzukulu omukyala lwaliva mu marriage nga bba amutadde amuzaddemu abaki abaana kati ani ayinza okumutwala oyo ng'amutwalanga namba wanu ng'amunoonya ng'olina abaana musanvu era olina kutwala banna abaazirwanako veterani kuki verses veteran nemutunka mukulu ku mukulu Allahu akbar natera okumaliriza isaa kinene simanyi nti naagimalayo karihitu jamii rijali basajja bonna bakola ki anna zawji la yahtarimu wujudi owokutaano ashuru bil intihar intihar ye muntu okwekumaku petrol alabanga atilisiti enyumba ayagala giteekako muki alengera bba bwayingira awaka ayagala kumwokyera mu nyumba alaba mujja we gyali yeebase ne bba ayagala abookyere mu nyumba bonna basaanewo al intihar muntu okwejja mu bulamu nga bwolaba omuntu wano bitera okuwulira mu abo ba ali shababu n'ayingira awali masjidi nga yeesibye ki boomu n'atulikira mu bantu byolaba eyo mu palestine nalabanga yeetamiddwa alaba abaisirayiri bakoze eki bamunyiye bamutamiza obulamu naga kanfe nabo neyeesiba n'ayingirawo naga katufe sajja bano batujoozi kyebayita intihar obusiraamu tekikkirizibwa ntegerekisi muntu kugamba nti kaŋŋende nfe n'abasaaze imaamu waawe yantama namusaba zaka naginyima kanfe naye n'abasaaze kyekikolwa kya butemu obutemu tebuliiyo era abamanyi bakivumirira temukirengera nti kikolebwa nemukigamba nti kyabuki si kya busiraamu ntegerekisi kale ashuru bil intihari abamu bambi batuuka ku ddaaliro n'ayagala okwekumaku omuliro pasentegi nene kyensembyayo olwaleero be bagamba nti ashuru bitanafusu addaim maa sharikati bawulira nga bafuna competition ne bajja baabwe omukyala bw'omuzzaako afuna competition eya buli kanaku bwekuba kweyonja neyeyongeramu bwekuba kwambala nguye n'ayambala
bakuba kufumba natereza okufumba ababali ku competition sheko yuzo okunyumirwa ngomukyala ategedde ngona akola tanafus nori ajikola baina nokukyusa engoye nga baby ngo bakyusa pampa nobanga wasuze eringa wayambadde bulungi nga bondaba nagatonyumye gijemu nakuwaje yakoze eki gye yagolodde nakunaza nakuba omuzigo kati ayagaloddeye woli ng'okyusizza ze wajjiddemu oli kimukole ki ate engoyi ziwagenze nazo muno yazikujjeemu dda yes nebwokolola ayitaba ayitaba yekka nebwoba toyita ye yayitabye dda laga wanji tata sami ogambadde nkolola my shake, where are you? My shake, nga sikulaba ku online. Kumanga amanyi, I know kufayo. Tanafus. Echo Mungu wakibagabirira mu abazaako, ne tusinga kuba mu ntalo. N'ogende wono n'akuvuma. Obaki, osaamu ki nga tonsobola. Alinga alumirira oli, n'oleeta omwana wa banno, nze kennyini tonsobola. Noleta omwana wa banno toyina na maanyi olowooza alumirirwa oli kumbe ayagala kukola ki akunafuya ogwemu amaanyi sabagamba luli nti omusajja yajja awaka aze kuleetera bano bintu agenda kusula eri ono n'amulabiriza nga ali mu biro n'ajjamu omukka obutuli babuyita buki obutima n'agituuza wansi ono agenda ofuluma ng'etudde naye kyeyakola yagala nti wapi n'akuba essimu ebiri bamakanika bajje bagitereeza agende alumberi yes mulimu n'abasajja nga nabo bakoowu tomuleetako nonsense otagala ebyo ebyobujja otagala n'obujja ye ng'agamba nti wapi ennaku zeezi ne bw'onookaaya n'otya sijja kukwongera wadde olunaku n'olwo kubanga banne bw'obeera n'omusambi w'omupiira nga tulina abantu waliwo ababeera ku benki n'ogamba nti ono alina kujja mu kkumi erisembayo tasobola kutandika ono tatandika ntegerekisa mulimu asambako haafu n'oga oyo aveemu tasobola sekendi ki temwakuba kapiira femanyi twali bazibu nnyo mu secondary schools ba omupiira ne guntuusa wala nnyo bye mbanyumiza mulinga abatabitegeera nga tusamba yasomeranga eriyaago eyo ab'emadiina nga bampakira badokita semuddu abo nzije mbasambire university bakuba ne bannaggana abanigeria abasenego nenzija nenzigalawo era wano kuyidi ewedde bankubira essimu nga tulabise tukulinze jangu nembaga saategere naye yidi eddako bwe tunaabaawo yakubaayo kale okkiriza olwaleero nkome wano nga ntumidde nnyo abakyala be bazzaako ne bagumiikiriza n'abakyala be bazzaako ne batabuka bamanyi nti obusiraamu bwe butyo temina kye mugenda kukyusa ku ntegeka zaani za Allah wabula njagala kukubiriza abaami abazza ku bakyala babeere balungi eri abakyala babayise bulungi bongere ku mukwano bongere ku bulabirizi bongere keya baleme kusuulirira maki bakyala baleme kuwasanga tebalina buvunaanyizibwa ekigambo ekyo kikulu mukitwale nga kikulu maliriza nga mbategeeza nti Salfa Islam Media abamu abatukwatira emisomo gyaffe waliwo obwetaavu obw'okufuna kamera eri baganda baffe aba Salfa Islam Media mbasaba mwena bannayuganda abatulaba era abatuwuliriza okuyambako ku baganda baffe aba bafune kamera basobole okutambuza daawa eno emisomo gitambule bulungi nga tuwaayo ku lwa umma ku lw'obusiraamu bwaffe ku lwa daawa mbasaba tuyite ku ssimu 0 7500
688 90 ne 0744 654 056 ne 0776 95 37 91 zonna zireeta Wamala Saddam. Mbasaba tuyambeko ku Baganda baffe abo kamera eyeetaagisibwa tubeere nga tugibafunira basobole okutambuza emisomo gyabwe. Saba Allah subhanahu wataala atukuume atumalire era atuokolerera eddiini yaffe eno ey'obusiraamu. Ekisembayo kubajjukiza nti waliwo pulogulaamu ggwanga ey'okubala abaki abantu banaye mugyetabeemu gavumenti muwulirize omulanga gwayo tubalibwe ate n'ebivudde mu kubalibwa bibeerenga bya bwenkanya na mazima gy'abasiraamu naddala ku saidi yaffe nti twenkana bwe tuti. Bano be basiraamu abali mu ggwanga omuwendo ddala omuki omutuufu naffe kituyambeko okwemanya n'okutegekera abasiraamu bannaffe be tulina nabo tumanye ne pasenteji yaffe tuyimiridde tutya kubanga obusiraamu bwe bwasooka wano 1844 tugenda mu myaka 2000 siraamu yeddiini yasooka wano n'olw'ensonga eteekeddwa okubanga y'amaanyi era mubeere b'amaanyi ku ddiini yamu mujagale mujolese munyweze obusiraamu muve mu kusamira kusamira tekwajjanga kwammwe kusamira tekukontanira ddala n'obusiraamu era nze mbakubanga ndi omu ku abo ababala abantu nintuuka mu maka g'abasiraamu nali badde n'ekibuuzo nange ekyennyongerako kuba gavumenti yeebuuzaayo emuzirimu nti yes olina abaana bameka naye naaliyongeddeko mu busiraamu bwaffe bwe tulina oli musamize oba oli musiraamu ddala owa tawhidi basiraamu bangi bali mu kusamira sanga famire zijjudde mu kusamira bantu bali mu masabo busiraamu bwaffe si bwa kusamira la ilaha illa llah ekontana neki okusamira ekontana n'eddogo ekontana n'ebyo ebyobuwanga ebintu ebyekisiriku kusanga omusiraamu ataddeko entalabuusi yatunda ensiriba yatunda embugo yatunda ebintu by'ekiwangwa n'ogamba nti ya rabbi aye n'osanga emizikiti egimu nga batongoza oyo mwazinyi yazina kyoyo yazina uyazina ki obushiriku bukumazeewo olina bukukyusiza n'entunula n'amannyo kufuuwa mu byoto yazina akoola abasaaza ati hayya ala salah hayya ala lfalah ngaate oli mushiriki la abadan. N'olw'ensonga eyo ensonga y'okubalibwa mugitwale nga ki temwekwenka manye abasiraamu mulimu abalina entegeera eya kkono bantu bazze mubala nadduka baga bida mulimu abasiraamu babika bibiri banneewunyisa ye musiraamu atategeera n'omusiraamu obeera ku mbaga nga kuliko musiki nga yeesooze mutuleeta mutya ku mbaga okuli ki wallahi nga mu mmotoka ye ne musimu musiki amuwuliriza n'akuba bulungi kati oyo ategeera oyo ategeera oyo abasiraamu beecwacwana erere mbaga eriko musiki naye nga musimu amuwuliriza bagaana wakumbaga owokusimu gubawuliriza nga mu mmotoka ataddemu gundi music olwo twali tugenda okuziika oli naatutwalako agaha muleseseeka ayinze neevugira mpuliriza ka musiki ni musiraamu tetugenda kuziika twali tugenze kuziika musamize musiraamu tugenda kuziika musiraamu naye musiraamu musiraamu ddala agaha seeka iye obasanga ku mbaga bamuharamisa ate owookusimu ne bamukola ki ne bamuhalalisa eyo tuba tutegeera ddala ddala gwoba wategeera kye bayita haramu haramu awalala nga awala si haramu olina omulaba nga awakanya olumbe banaye olumbe temwabya nyimbe ate olwanye n'alwabya ezabalala zakola ki byonna haramu olwanyokuterubayirangako halaali
ngolwa mama wasiraje lweruliki abantu gamu tebategera bibakola ebintu biteke mbifo byabyo bogama nti haramu kibere haramu kuva mu nyumba yo paka bantegerekse haramu haramu ebigambo byange ebyo byenjagadde kusembya ekigambo ky'okubalibwa tukitwale nga kikulu omulundi ogujja njja kubongera ku research ku bigambo by'abakyala bano uwulire embeera gye bakola ki tunaamaliriza tugende ku nnamula efu amateeka agafuga okuwasa n'okuwoowa tuviire ddala mu kuwasa tuyingire ebyobusika tegere kisa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام